Sibukamu
Awangale nyo ayisaba sajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tukwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero olwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri okuweza emyaka 28 ng'atudde ku Nnamulondo akulamulirako abantu bo. Obwakabaka nnono ya Bwakatonda eri mu byawandiikibwa nga bwe tugenda okukiraba leero. Weebale Mukama bakabaka obawa amagezi ag'enjawulo. Waliwo ababeekakaatikakaawo mbu nabo bafugeko, nibafugisa busiru.
kabaka afugisa magezi kigambo kimu nikijja kamasanyalaze ngaba ino gajjako abasekretarize bayino kujja kamasanyalaze kuba omugezi ayogedde bakabaka mukama abawa magezi we bali mukama olwa mutabani wa Muteesa Luwangula oli Muteesa Luwangula ono mutebyate bukenkwe bamuteze enkwe nyingi naye we bali Katonda wa Isirayiri mukama gwa singa byonna ffe tukwebaza ne Daudi yagamba nti olunaku lumu yabasaba ekyokunywa ne bamuwa omususa Daudi bamuwa obutwa naye teyafa we bali nnyo mukama Daudi yayogera nti baba abantu bazibu lwe nabasaba amazzi bampa omususa ne bamuwa ebikaawa ne bamuwa obutwa Daudi naye teyafa Daudi yafa bukadde bwe yawangala mukama n'amukusa obulamu mu linnya lya Yesu Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi mukama akuwangaze mukama amuwangaze mukama yongere omuwa amagezi ge yawa Sulumani bwalabikako Buganda yonna nedda ku bikukujju COVID twamwerabidde weebale Katonda wa Isirayiri kuuma Buganda atera ne Kabaka kubanga eyo ye Uganda mukama kasita okuuma Buganda ne Kabaka Uganda yonna ebeera safe. Uyu yafuga boda to boda. Uyu bw'omukuuma Uganda yonna ebeera safe. Tukumire Ssaabasajja Kabaka. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama. Amina. Now, tugenda kudduka emisinde dakika 14 zivuddeko. Olwali nnaku z'omwezi ziri asatu mu lumu. Matikira ga Ssaabasajja Kabaka. Waliyo abangamba mbu njogere ebiki ebyabaddewo ekiro gundi yayogedde kimundeke. Siyinza kuddira nsonga zitalina makulu ziwa makulu nga waliwo ensonga z'amakulu. Ekyo ne Kyagulanyi n'akimanya ngo bamweni yupi. Nti nayogedde ku bintu ebitalina makulu nga waliwo ebintu by'amakulu. Kakati njogere ki? Uganda erimu ebyewuunyisa. Kasese baziise omwana. Omwana olubuto lwavuddemu. Omwana ne bamuziika. Baze nga bamuziise mu kibokisi mu ngoye ne basima ekinnya ne bamuziika omulambo bagusanze ku buliri nga gwebase ku buliri gwe baziise ensi n'ekuŋŋaana omulambo gusobola okudda ne gwogera gende Kasese olabe poliisi neggwayo 99 bannange over omulambo over tugulabyeko wano over omulambo gusobola okudda ne gwogera sisobola kuddira ensonga zitalina makulu ziwa makulu omulambo muguleke guwumule mirembe. Tugende ku Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri uyu kati lyessanyu lye twasa abo babiri kyevula banga oluyimba ndukubye emirundi ebiri ndukubye nga nduweereza nannyini lunaku lw'olwaleero ne ndukuba nga nduweereza nnyini lwe yalukuba ne bwe nkomaawo vidiyo ewedde ne bwe nkomaawo vidiyo eba ewedde abo babiri we wasigala essanyu lya Uganda olumu otula n'olowooza n'ogamba Ebeneza muleke Uganda. Mwevide konsirike mbenga ataliyo. Nojukira nga waliyo Kyagulanyi ne Ssaabasajja Kabaka. Ne Ebeneza na ingilira wawo. N'ogambo wange. Olw'okuba waliyo bana ababiri. Ne Ebeneza wa kusatu. Kubanga era Ebeneza. Kakati Ebeneza agenda kolera ki Uganda ne Buganda. Chichi. Kweje emyaka gyaliko kuba kati yatunulidde nze. Nange Uganda emmenya. Kati nange kyenvanji sitwa ningi wabana no babiri. Ssaabasajja Kabaka ayogedde ne bajja kamasanyalaze. Oluyimiridde okwogera amasanyalaze ne bagajjako ataga amasanyalaze gagenze okujja video yatandise amasanyalaze gagenze okuvaako basoose kutuula ne bakola alternative okutudaivatinga bye batudaivatinzeeko twaganye n'abamu ku mwete mu bimanyi baddidde abasajja abasumba abanene abaamaanyi era mbagamba abasumba abo bw'obalaba dduka ne babateeka ekkololo mbunno olwaleero ye National Prayer Day musabira ki nga temwasobola genda lwaki tula kuziika. Temwasobola genda lwaki tula kuziika. Kumulambo tebabayita. Mbubali kololo basaba. Simanyi ani? Bakunganye ne bagamba. Mbu medias 30 ennene. Yes. Sat of them. Nabagambye oluzungu ino kuluwulira nnyo luno oluzungu lwaba Warabu. Sat media houses. Sat of them. Bonna bakunganye kololo mubana abasajja bonna basumba mbu bayimirira mu maaso ga Kabaka Kabaka ali eri batudaivating Kabaka abamenye nkugambye mu bo muli mu Sserwadda muli mu Kiganda muli mu Bunjo muli mu Ssenyonga muli mu Mitala muli mu Luwere kasita omulaba awantu dduka bali kololo basaba bategese ogundi okusaba. Mbune gwanga lichuke lide kubo. Mbune fetuve Masaka. Tetu yinza kuva Masaka. Uwaka waka nono.
ya bwa Katonda, Katonda alonda bakabaka. Katonda yalonda bakabaka n'obwa kabaka. Gwala ulideyo bwa kabaka bwa bachiga. Oloza bora chite yabawo mwe. Katonda yalonda bwa kabaka era kyovula batewali yo kabaka mubi. Tewali yo kabaka mubi. Tewali yo muntu ava mu lubu lwa bwa kabaka nga mubi. Ekyo teba kikulimbanga. Nedda sebo, buli muntu yenna mulungi, naye waliyo nawe gw'otuna n'ogamba naye bannange, olaba n'obwankole baabuggyawo, naye abaana baabalijje anti ondaba, nze ndi mulangira w'enkole. Ndi mulangira w'enkole. Awo, tukomewo eno, nze ebyeri bwe byaganane, n'ejjira e Buganda wamma n'olunyankole sirumanyi. Wamma wulira, bagenze ne beekutulako. Ne bagenda ekololo mbuno nabo bakoleye ekintu mbu media yonne kwate ensi yonne kwate ebiri ekololo tuganye nabamu kumute kulika abatakimanyi nti ekololo eriye ekiriyo naye bonna bali kololo ebyo bwe biganye ne balabanga biganye mbuno badivertinga abalokole bonna bonna badde eno tuganye tugenze ne Ssaabasajja Kabaka olumaze ne bajjako amasanyalaze message tugifunye eri wano nsobola n'okugiddamu yonna. Ssaabasajja Kabaka asiimye, agambye abavubuka mwebale. Muddangamu ne mutu, ate oyo kasita asiima. Ani omulala? Ate bw'olaba nga Kabaka asiima, kitegeeza waliyo akaaba. Kati akaaba gwa maziga go gw'omanyi kaaba. Ffe Kabaka kasita asiima n'agamba we mukutte temuta. Kiwedde. Kiwedde kubanga luli tubadde tugamba oba abimanyi. Oba abiwulira, atugambye abiraba. Kaakati gwa akaaba tonnaba. Tonnaba okyakaaba. Kasita asiimye n'agamba tunyweze ettaka n'abagamba wano ettaka. Kabaka naye ayogedde byenneyogedde Kabaka agambye tukyusiza ebintu bingi naye dde ettaka tetugenda ddikyusa kuba si kyekizibu kya Uganda. Ssaabasajja Kabaka ayogedde agambye si kyekizibu twakyusa kaadi z'emmotoka twakyusa ID twakyusa permit twa emundu. Emundu ne bagamba tuzitekeke ebinkumu tuzitekeke namba byonna twabikola Uganda eganye okukyuka. Kabaka agambye waliwo omuntu atakyukaawo. Ate ye siwa bwa Katonda nedda. Kabaka bwe yali ajja ku ntebe teyayiwa musaayi. Tayiwa musaayi. Nedda ssebo kuba kulya na kunywa. Ate waliwo ajja nga ye buli lw'abajja omusaayi guyiika. Omulondo obulonzi okugamba nti nabange nti tuddeyo tulonde omusaayi guyiika. Guyiika ssente zana ne bamutta abaana ne babatta emirambo nigigwa ku lw'okubanga oli alwanirira buyinza. Ssaabasajja Kabaka ajja mu mirembe kuba kulya na kunywa na kusanyuka. Ono ajja tukaaba maziga. Kati temutunyumiza gaboozi gammwe. Ate mwe basumba mmwe bonna nonno bali. Ne TV zaabwe baziganyo ziteekako Kabaka. Mulekeyo, fete twagala bi TV byamwe, n'okubivaako twabivaako. Ssenyonga mwetereze, Ssenyonga Lwere, Kiganda, Serwadda, Bunjo, ono we kansanga yani ono gwe bagamba ali ebisiyaga, Isaac Kiweewesi. Isaac Kiweewesi ensonga z'amaka zaagaana. Mukazi wo yadduka, yabba ssente ne bagenda, ne badduka bali eyo balya bulamu. Oli mukulwanyisa Kabaka, gwe Kiweewesi gw'olwanyise Kabaka gwe. Gwe Kiweewesi gwe. Mbu muyimire mu maaso yajja bamenya mbabuulira. Ajja bamenya. Waliwo famire ezimenyese ku lw'oyo. Waliwo famire ezamenyeka ku lwa muzeeyi we. Mumusaga mumuyimirire mumujja kulaba. Kwegamba mutyo mulina kye mutegeera Museveni kyabatuma. Museveni ajja batuma n'okusalako bakazi bamwe emitwe mugende mubasaleko emitwe. Nga bwatumya abakazi okutta babbaabwe ne babatta. Twakalaba bannamutebi babiri nga batta babbaabwe. Order from Museveni. Omukazi n'atta bbaabwe. Olw'okubanga Museveni agambye gendo te Kiweewe. Gani? Kula. Gendo te Meja Kigundu. N'amutta. Nimu musaaga. Kati n'abasumba. Waliwo be bagobeseza abasajja. Abakyala. Namugamba gendo ogobe. Owasooli. Namuwasa. Namugamba gwe ky'obokola okubakakasa. Empeta gijjireko ku kituuti ogikasuke. Nagijjako n'agikasuka n'awasa enkya. Kati mutemu kyalina kye mutugamba. Ffe Kabaka kyayogera kyekyo. Wamma ekyo kyekindeese leero. Obwakabaka nnono ya Katonda.
Bino byonna bye bagezaako okukyankalanya obwakabaka bwa Buganda, kabaka ettaka aliganye. Yes, agambye teba kati kabaka kayogedde kyekyo. Agambye mmwe wakuba nze bino nze ife tuliwo okuvuunula. Kabaka agambye mukwate ejjambiya n'ensuuluulu. Bwe omuntu ensuuluulu nabasomera wano omuse nabasomera wano omukyala ali mu kitabo kyani ekyabalamuzi essuula mmeka? Kyabalamuzi omukyala yakuba omusajja enkondo n'ennyondo n'amukomerera enkondo mu kutu n'ekwata ettaka. Mumujjukidde Balamu owa nabbi Debora. Debora gwe yagamba genda olwane n'agamba nze bengenda nzenja kugenda naawe bw'ogenda nange ngenda n'amugamba kale olw'okubanga oganye kikola nti tujja kugenda ffenna naye tutumu bajja ddiwa mukazi. Ne batuuka okulwana gwe baali bagenze okuba n'adduka emisinde n'adduka n'agenda ne yeekweka awantu omukazi yamukuba ennyondo yamukuba omutwe n'amukomerera egundi n'ekwata ettaka. Kabaka agambye tukwate ennyondo tasobola kyogera kyekigisizaako amasannyalaze agambye tulwane ate kati tunalwanyisa ki ennyumba z'Abaganda edda zabangamu effumu ejjambiya oluso ensuuluulu ekifumu waliwo olinga olubuto lwe juddemu byuma nga ye alina kufumitibwa kifumu si fumu. Hey, omufumita ekifumu ekyo ekifumu kyekisima oluggya nga mugenda okuzimba ekidaala waliyo embaga ku kyalo anti mukozesa Abid Taxi Events simanyi bara mu biki ffe tusima kinnya nga kigyamu omugogo ekidaala eky'omugogo tekigwa eky'omuti kyekigwa. Ekifumu kifumita ettaka ne bwaba chorus kifumita chorus ne kimukubamu ekituli. Ennyumba y'Omuganda ebeeramu ekifumu mugende mu ward wear munonye ebifumu omuntu akwate ku ttaka be nsuuluulu ekwate n'ettaka poliisi yeebe mutagulula mu nsuuluulu. Kabaka yagambye bino eby'ettaka waliyo ekintu mmwe kye mutamanyi waliwo info gundi atomanyi infejja. Museveni akuliyetinga gundi contradictions akuliyetinga problems mbu mutamanyi wajenga ajenga solution agenda mbuna alemere kutaka balitwale ku mpapula mbu ate ye mutamanyi we gwe basuubira okujja ajja agambe tata yakola bubi yali tannaba kufa yakola bubi. Tata yakola bubi okutwala ettaka lya Buganda. Buganda mbadize ettaka mbuna asolovinze tumwagale. Oyo mwana ne bwolo tuletera New York e Kampala tuli tufugako nakyogerera ngenda kiddamu emmundu ngimanyi oyo mwana namala alinnya ku ntebe kolumbeera koni kitawe yagamba bwati Museveni lwe yawa ani amini lwe yawambe entebe namubulirawo nze tagenda kunfuga mu bantu muhozi baalifuga siriiko dwali girinnyako bwali bagirinnyeko lwendi yingira ensiko nakyogera era nkizeemu oyo mwana zoligawala gitagenda kunfuga nze amabala gonna bagasibye lwoyo mwana omusajja yagenda okaba ng'omwana we ayonoone ku mwana asiruwalira ddala era abaamabala mubonaabona lwoyo mwana omusajja ali mu kushepinga mwana we nze nfugibwe zoligawalagi nze wire lwali girinnyako kwolwo ndibeera koni era mujjanga ne bwe mutalijja nze nja kgendayo ne bwe ndibeera omundi gendayo. Bin Laden yakuba Amerika ogwo Bin Laden nga tali nawo yakuba Amerika n'ekaba paka n'olwaleero olunaku lwe balukuza lubeera lwakukaaba Bin Laden ne bwe speechi ya Kabaka abatannagiwulira mujja giwulira abagiwulidde mugiwuliddeko abamu tugiwuliddeko kitundu wabula tujja gimalayo. Yes, ebyabadde weggulu sigenda biddamu kati saawa zino tebikola makulu tujja bira bingi oba wiiki ejja tusobola kudda mu bintu bya mugenzi. Now ebibadde kulolombi babuulidde mbuno okubuutikira Kabaka tebitukwatako oli abamenye n'amasannyalaze bagaggyeko naye eddoboozi tuliwulidde paka wano Pacific Indian to Atlantic eddoboozi tuliwulidde. Now leero nzize kwogera ku bwakabaka obwakabaka nnono ya bwakatonda obwakabaka bibiliko gundi Bible and politics obwakabaka nnono ya bwakatonda kabaka asookera ddala mu nsi ne mu ggulu ye Katonda
Oyo mukama wabakama. Kabaka wabakabaka. Oyo. Ye kabaka number one. Kati atola koba kabaka. Atola kabantu enyiriri ezimu. N'agabanya ku bantu bamufugire kabantu be. Era nze bwe ndaba ababalokola abeeyogeza mbuno obwakabaka, mbuno simanyi sitaani, mbusimanyi mbuno obwakabaka biki, mbuno obwakabaka biki. Abo bwe buba si busiru bwa ssente nga waliwo yabasiruwaza, bo bennyini basiru, obusiru babuyonka mu mabeere. Olaba ne mu Bayibuli, obwakabaka kitegeeza obuvo n'obuddo bwo. Engeri Katonda gye yawa abantu ensi okubeeramu oda. Bw'osoma okuva eri mu lubereberye bwe yali atonda Adamu yamuwa okufuga kubanga abantu tebaaliwo, waliwo ennyanja, waliwo biki biki, nga Adamu yekka yaaliwo, n'amugamba nkuwadde onfugireko ensi. N'ebiri mu nnyanja n'ebyewalula n'ebibuuka gwe. Kati abantu bwe bamala okwala atandika okuggyamu ennyiriri ezimu aziteeka abafuula abakulembeze ab'ennono okumukulembererako abantu ensi ebeeremu oda. Okitegedde? Era kwe kubeera kabaka wa bakabaka. Kati abeera ati kabaka nga tewali bakabaka. Si pulezidenti wa bapulezidenti. Ebyo bize wano juuzi. Independence nga nabo bagwirana, nga abakopi bagwirana. Mbu nabo bafune ku buyinza. Ebyo bize jojo wano. Obwakabaka nno neva mu Bayibuli. Ne Isirayiri bwe yakiraba. Nkuleetedde mu bassekabaka ekisooka essuula ey'omunaana. First Samuel. Samuel ekisooka essuula y'omunaana. Nga Isirayiri eyogera. Isirayiri yasooka n'efugibwa nabbi Samuel. Samuel n'agikulembera bulungi. N'azaala abaana. By the way, omwana w'omubereberye bali bamuyita Yoweri. Yoweri n'amessing up everything. Kitaawe bye yali atereezezza. Kati ate waffe Samuel ate ye Yoweri. Kati ye ate yabigatta bibiri kyakoze Uganda eri ku bikukujju gye yagenze okujja nga sentensi bazimumalirayo bumalirizi. Byayogera tabimanyi. Agambye ki? Ne bamugamba gwe ogambye. Ani agambye? Nze nkyogedde ekyo? Kozi ngambye ki? Ebyo. Yoweri ye yali olwo nga Samuel akaddiye. Yoweri akikutte. Yoweri kye yakola Isirayiri. Isirayiri n'egamba ffe tetujja kufa nga tulaba. Tetujja kutomera nga Yoweri ali wanaasumagira. Bayibuli egamba nti nga bakukusa n'emisango. Nga batuulira emisango. Ng'enguze ekudde ejjembe mu Isirayiri. Ne bagamba mune ne bagende wa Sawulo ne wa Samuel. Ne bamugamba gwe Samuel. Ono mwana tatufuze nga bwe tulina kufugibwa nga bwe watufuga. Omwana abaana ebintu byonna babyonoonye kubanga abaana be be baali abalamuzi. Olwo ng'ekulemberwa abalamuzi. Ne priesti yennyini ne bamugamba gwe okaddiye mu woofiisi toliimu obeera osumagidde. Samuel obeera osumagidde naye omwana atutta. Yoweri atutta. Buli kintu kyonna tetukyafuna bwenkanya. Bakola bitalina makulu. Ebiyina makulu babireka waawo. Ne badda ku mwana Sky Soldier omulabye, Sky Soldier mumunoonye, Sky Soldier mumukwate, alina eddoboozi ly'ekyebandu, eddoboozi lya Makerere Uganda, balina magazini y'emmundu, mubanoonye mubanoonye. Ne babakuba ekiggi. Isirayiri n'egamba bino tetugenda bikkiriza, temujja kukola bintu bitalina makulu, ng'ebirina amakulu mubireseewo wano. Ne bagamba Samuel ne bamugamba kati gwe tokyasobola kudda buto kutufuga. Kati kola bw'oti. Twagala kabaka ng'abalala bonna abatwetoolodde bwe balina kabaka. Twagala kabaka. Kyonna ekyetaagisa tugenda kukikola. Nsoma Bayibuli nno kati. Kyonna ekyetaagisa tugenda kukikola. Naye ffe twagala kabaka. N'abagamba bannange bwe mutu bwe mugambye nti tukubudde ffe twagala kabaka. Bino ebyammwe tubivuddemu. N'abagamba mumanyi kabaka kye kitegeeza anti ajja kutwala abaana bammwe nga be bamuyamba. Era bw'aba atambula be baddukira ku magaali ge. Ebyo bye mulaba abantu abadduka emisinde nga kabaka ajja. Kiri mu Bayibuli. Soma Samuel ekisooka essuula 8. Ajja kutwala abaana bammwe, ajja kutwala abawala okumufumbira. Mwena mwena mujja kubeera baddu be. Ne bagamba bw'aba kabaka tukkiriza. Naye si kufugibwa Kiyoweri ekimmonde. Si kufugibwa kimmonde. Nsoma Bayibuli. Abakadde ba Isirayiri ne bagaana. Samuel n'ababuuza kye musaba mukimanyi. Ne bamugamba tukimanyi.
kuba tumaze okukola ko research n'abantu betolodde bonna balina bakabaka. Era Samwiri bwe yagende wa Katonda nga agenda akaba, Katonda yamugamba tokaba, abantu baganye baagala kabaka. Eyo nsomye Bayibuli obudde bugenze kuba tusose kuba muziki wano. Hey, tusose kuba muziki. Sigenda somayo gujja genda osomeyo. Namugamba togaana abantu bwe baba baagala kabaka, baba baagala kabaka, twalwa nawo. Ate kimanye nti tebaganye gwe baganye nze. Tuba nze nzikiriza ate gwani agaana. Bawe kabaka era ngenda mukulaga. Ne bakola diru engeri kabaka jagenda okujja. Ne bakola diru engeri kabaka jagenda okujja. Kati awo ogenda mu sule y'omwenda n'olaba endogoyi za tata wa Sawulo bwe zaabula, ezo endogoyi nazoogerako wano. Ani? Endogoyi nazoogerako lwali lwa Sande. Kulakuba ebiseera ebyo following teyali y'amaanyi. Agenda anoonya endogoyi. Anoonya endogoyi, endogoyi ne zibula. Kumbe ya anoonya ndogoyi, Katonda mutwala mu destination ya kubeera kabaka wa Isirayiri, nga tekimanyi nako. Okitegedde? Eyo ndogoyi njja kugiza olulala Mukama bw'anaaba ayagadde. Njja kukomawo nsomese ku ndogoyi, kubanga olowooza zino endogoyi ezizo size ezo, ezizo ndala. Olina z'onoonya tonnabaziraba. Okitegedde? Kakati Sawulo agenda anoonya endogoyi eyo gye bamuwulira nti obedda tukulinze. Ye yagenze kumulagula anoonyeze endogoyi, endogoyi zibuze. Naye eyo nga sinnatuukayo ne bamufukako amafuta okuba kabaka, eyo nga sinnatuukayo ndi wano ku ntandikwa y'obwakabaka mu Isirayiri ate ne mu nsi yonna. Obwakabaka nono ya bwakatonda, obwakabaka okubeerawo wabaawo ebintu bisatu. Wateekwa okubaawo teritori gy'oba ofuga, gy'oba okulembera. Wateekwa okubeerawo ba subjects abantu. Wateekwa okubeerawo kabaka. Obwakabaka ne bunywera eyo ye Buganda. Era bagezaako okugibuzaabuza. Omusajja yajja n'agamba nedda. Kampala eri Mbale. Kampala teri mu Buganda. Kampala y'eri Mbale. Era ne bagamba ekibuga kya Buganda bakiyita Mengo. Naye si Kampala, kubanga Kampala nti eri Lwakitura. Koffe mugisimulewo mugitwale Lwakitura, yabalemerawo. Mbuku mpapula Kampala teri mu Buganda, awo wonna balwana na Bwakabaka bagezaako okubuyiwamu amazzi, mbuno busaabulukuke, Obwakabaka buganye. Hey! Bagezezaako okuta abo bakabaka tebamala gafa. Bakabaka tebamala gafa. Bagezezaako mukola bina bye bamukoze. Dawudi babimukola. Yagamba nabasaba amazzi ne bampa obutwa ne mbunywa. Naye era teyafa. Kati obwakabaka nnono ya bwakatonda. Era Bayibuli ekulaga bw'ogenda mu by'omumirembe. Eby'omumirembe sura 29, soma kenyiriri 2, olw'ekkumi n'olumu n'olw'ekkumi n'ebbiri. Katonda akulaga nti obwakabaka bubwe, era abawa n'amagezi, abawa n'okuganja, abawa okwagalwa, abawa okusolovinga ensonga. Tewali ensonga eyinza kugenda ku mmeeza ya kabaka n'eremwa. Oli n'avaayo ng'ayomba, mbunonze bannange sifunye bwenkanya kuki? Ng'ensonga etuuse wa kabaka. Ayogera ekigambo kimu ne kitaggulula ensonga zonna. Nzize wano ne nsomesa ettaka, ne ngenda mu Baleevi, ne mbagamba bannange temutunda ttaka, ne musigala nga mugira mutunda ettaka. Ne mbabuulira bannange bino, mwagaano biwulira. Kabaka ayogedde ekigambo eki, amasannyalaze ne bagajjako. Ne bagajjako! Kubanga bakiwulidde mu State House. Gwe wulira, babye speech ya kabaka ne bagitwala mu State House. Ekyo badde okitegedde? Babye speech ya kabaka ne bagitwala mu State House. Bagisomyesomyemu ne bagamba tufudde. Tufudde. Amasannyalaze bagajjeeko, naye tugiwulidde. N'abatagiwulidde mugenda giwulira. Obwakabaka nono ya bwakatonda. Kamale okusomako wano
mu kitabo kino kya Samuel ekisooka essuula eyo eyo Samuel ekisooka essuula ey'omunaana. Awo lwatuuka Samuel ng'akaddiye n'afuula batabani be abalamuzi ba Isirayiri olw'okubiri n'omubereberye erinnya lye Yoweeri. Yoweeri, Yoweeri, Yoseeri. Yoseeri kitegeeza Yoweeri, wano kikyusa bukyusa. Bwe kasitula ba Yoseeri ye yali omulamuzi mutabani wa Samuel nnamba emu, oyo ye yaleetera Isirayiri okwekyanga. Isirayiri negamba tetugenda kufa nga tulaba. N'owookubiri erinnya lye ye Abiya, baali balamuzi mu Beruseba. Batabani be ne batatambula mu makubo, ne batatambula mu makubo ge, naye baakyama okugoberera ebintu, ne balya enguzi, ne balya n'ensonga. Ne balya enguzi, ne balya n'ensonga. Basobola okukwata ensonga awo ng'ensonga za kirumira, omuntu n'azirya. Ensonga za kagezi omuntu n'azirya. Ensonga za Felix Kaweesa omuntu n'azirya. Ne munoonya ensonga za Kayiira omuntu n'azirya. Ne musigala nga temufunye ripooti. Bino bintu tebiso. Bannange nabagamba mugule Bayibuli naye temuwulira. Omuntu asobola okuliira ddala ensonga. Mumulaba kutambula nga yenna ajiijira bw'ati. Yali ensonga. Ye vitamini zonna zaalina za nsonga. Bw'omusala bw'oti lw'ogenda okumanya fayiro ya kirumira eri wano, eyagundi eri wano, eyagundi eri wano, omulaba buteekyusa, empapula zijjudde, ebyuma bijjudde. Omuntu asobola okulya ensonga za leerwe zonna n'azirya n'azimalawo. Nalya ensonga za taso zonna n'azirya n'azimalawo. Bayibuli egambye baalyanga enguzi n'ensonga ne bazikumpanya. Abantu nga tebafuna bwenkanya. Si bye biri e Uganda kati, Yoweeri. Omutabani wa mukulu bali bamuyita Yoweeri. Bayibuli egambye etya. Ne bali ensonga. Awo abakadde ba Isirayiri bonna ne balyoka bakuŋŋaana ne bajja eri Samuel Erama. Ekyo kye kitundu kya Samuel. Ne bamugamba nti laba gwe oli mukadde. Ne batabani bo tebatambula mu makubo go, kale tukolere kabaka. Tukolere kabaka atulamulenga ng'amawanga gonna. Owulidde abantu bwe balina ensonga zaabwe. Olwaleero si bye biri e Uganda. Awo n'atandika oku, awo n'anyiiga, sigenda kugendayo olw'obudde. Samuel n'anyiiga. Buli muntu gwe baba baagala okuggyako obuyinza ssebo akyankalana. Samuel yali afuze banne nabbi. Kati akikwasizza abaana, ayagala n'abaana bakikwatemu. Abantu baagaana. Ne bagamba nedda ssebo. Ono mwana zoliga walagi. Ono mwana genda alega omwenge kubanga mulungi mukulega omwenge. Mwe abatunda amabaala mukole proposal mugikolega ya mikonga 90. Bwe mumala okuweza ripoti ya 90 emiko. Mugende mukole endagaano ne mugambe gavumenti oyo mwana tetugenda kuddamu muguza mwenge. Bagenda bata. Omusajja alwanira kukola rehabilitatinga mwana we kumumalamu mwenge gwanywedde. Mumukakase nti temugenda kuddamu muguza mwenge. Omusajja alwanirira kintu kye. Era temugenda. Yagambye ate nno ne ba DJ sibamanyi kati mu ba DJ temuddamu kutwewanikako. Omugenzi yagambye tabamanyi yagenda okufa nga tabamanyi. Yagambye abo sibamanyi bensinga okutegeera be baamabaala banyononera omwana.
Ababa bara mwayo nono mwana w'omusajja kati omusajja tagenda kuba paka ngomwana baagala omwana atuuka okuva ku mwenge nga bwaguulira akawoowo enjoka zimuluma awo abama bara bajja bata. Abantu nze abantu besaagala babatebe b'amakanisa. Hey, mbu ab'amakanisa bayombye bagambye bw'oba oganye okututa tetukyaddamu kukusabira muli. Ezo kyennyini kye njagala Museveni togulawo. Omugenzi togulawo. Togulawo temujja kusaba. Hey, temujja kubba bantu. Temujja gwe bagambye ku Facebook tetuwulira kigambo, tetuweereza. Abantu tebawulira. Hee, mwe mwagala bagulewo amakanisa muddemu mubbe tewali. Tewali. Ezo ze kanisa nebbaala musirike. Abamabaala ekyammwe nkibabuulidde. Mukole ebbaluwa ya miko. Muteeko kubanga mulinako emiko 19. Mugimukwase ng'omutwe omunene. Mukole bulungi muteekeko akagundi mu designinge muteekeko kana akagundi bakayita bataka na akapepa nga bwasoma ati ekiwandiiko nga mubiseeka kiraba akakagundi ako asome mutabani wo tetukyaddamu muguza mwenge ne bw'atasome bya munda ajabaga ajja kujja akawungeezi ku ssaawa 2 bwe mukimukwasa ku ssaawa 9 breaking news ssaawa 2 omugenzi akomawo nkugambye omwana yavudde mutaka naddayo ku buliri bw'abazadde be genda olaba amawulire agali e Kasese. Bino si bya social media, DPC ya yogedde, omwana twamuziise. Ne basimula entaana ng'engoye z'omwana, babadde bamuziise na mu boxi ya sabuni, oba omwana kye kyamunyiiziza, yakomyewo n'agenda ku buliri bwa nnyina ne yeebaka. Taata we yagambye ebintu binsobedde, oba omukazi yazaala ki nange simanyi, alinga muzeeyi wange, muzeeyi wange yabuuziiza simanyi, oba nazaala musambwa nange simanyi kiki, mba ndi wano nga bampeereza ssente, mbunno. Mbuno mwana wili mbusimazi mpeleza mbuno zivude New York. Nze sina muntu New York. Sina muntu UK. Sina muntu Switzerland. Kati sente zende ya ziva Switzerland. Na ndibanga nazaru umusambwa. Kubanga zomwano wanga likata. Sente zande vade ziva kata. Zige ndo kujambu zivude Switzerland. Nazaru umusambwa. Na mge mzei iti wazara umusambwa. Ye nzasimu wile. Bia musovede na ye. Hali ya gamba bantu. Nolalero waliwe rampereza. Beitha weba nange mukama ba omukisa. Waliwe omuntu amperereza sente na ngamba bwati. Wabula tompa deli nyagwe muntu gwe. Angambe munange nze nzali wa Bushia. Ntie. Oyo mukadali ya Bushia ngabana be. Bagende bweru. Nebagano okudda. Nebagano okujo okwera mama. Okulabira mama wabwe ntie. Nze ndiwe Bushia oyo mama wange. Soko musimbe 10 elyo. Nangamba ne muzeyi Katongole musimbe 10. Muzeyi Katongole zimuweleza abuza zivudde wazina ate. Ntiezo zivudde oba Madrid. Omanyi kati buli wa mundi yao sente. Madrid tata agambi kati kila biko Nazaru Musambwa. Eitho yomwana yafuka Luminati. Kati yagenda yali ingira mu Luminati. Sente zale tamanyi jeziva. Agende kwe ya tukusimunga kuliko message. Chichi. Mbuwira agambi zivudde Switzerland. Ta yakoma biso mamu SST. Na ulira ku Switzerland Madrid kati sente zali aziveyo bya musobedde tata wo mulambo yagambye bwati banaye mu buzo mukazi simanyi olubuto obulijjo manyi lwange ne simanyi kintu gye yakijja ekintu fetu akizinze ne tukiteeka mu box ne tukiziika nabadde ntadde bwentu omutwe nga mpulira ntadde omutwe ku kintu kinyogoga ng'omwana yavuddemu wa myezi 7 nga gwe ntadde ko omutwe omwana gwe twaziise. Bamubuuza kati nzei kiki ekiddako simanyi mubuuze nnyina. Yabadde ayo anti mutemuulira lukonjo. N'agamba mubuuze nnyina ababuulira olubuto yalujjawa olusi lwange. DPC najja n'agamba banneeyo omwana yaziikiddwa abataka ne bagamba nkugambye omwana nze namuzinze. Bagenze okusimula ng'engoye gyezi zirimu n'olusaayisaayi era nga bwe kiba. Ono omwana. Umwana ngali kubuliri mitwetwe kati omulambo bwe gukomawo ne gwogere Uganda byonna bisoboka mweno musaga mugende mu maso na kusaba omuzimu gujja ne gwe gw'omwana tegwayogedde kigambo kuba gwabadde gwa myezi 7 gukola action gujja buzibu nga mu muguteeka mu kabangali nga mugenda simanyi kukola postmortem report gugenda kudda abe gwani kabajja gunonya nga tebagula bakiki gwazeeyo waka. Kati atolu omuzimu ogwogera gwe gulemu okuva wali okudda wano. Okuva wano wamanga wano.
Senga babadde baguziza yo ne bagenda baguziki Kongo. Je gwava. Nibwe baziise wano okumpi wano. Milimita zinga mukago okuva wali miru zinga chikaga. Okuva wali okujja wano Kampala gukole press conference guddeyo. E Uganda byonna bisoboka. Ate mumulo uzansaga atanda bakulaba agomba wulire genda ku Facebook oganonye DPC tasobola tulimba kabanga li mukaga zonna zino nyakalambuka miezi musanvu ate si miezi musanvu kunsi miezi musanvu mulubuto kabanga li munana ona yogera Luganda oli ayogera Lukigo ona yogera Lukonjo ona yogera Lutesa mwabadde munabogera olukongo nibagamba kino tetukirabangako omuntu gwe twaziise nti nkugambye tata bamubuuza kiki nti buuza mama. Mama bamubuuza kiki nti buuza tata ye yamanyi kiki yaleeta. Anti nze nkuza bukuza. Omwana wa musajja. Omusajja bamubuuza nti omwana nti omwana wa mukyala. Omukyala bamubuuza omwana nti omwana wa musajja. Kati olwaliro omwana yabuliddwako nnyina. Bulijjo tumukayanira. Ng'omusajja agamba omwana wa musajja. Ng'omukazi agamba omwana wa mukyala. Kati kateeka sese byakyuse. Buli omu alumiriza munne. Nze nakuza bukuza omwana wuwo. Era ne bwe nnali mu sindika bwe mba nsindika bagamba gwe sindika tutu mwana w'omusajja ate nze kubanga omwana wa musajja omusajja yagambye nedda omwana wa mukyala omukyala agamba nedda omwana wa musajja kati polisi yamututte ate ne polisi wakyaliwo possibilities z'okubaddukako kati ngogamba guno mulambo gwa myaka 92 ogwo nokutadduka wali kujja wano kugera guddeyo mweno musaga. E Uganda byonna bisoboka. Tuzeeyo ku mulamwa gw'olunaku Ssaabasajja Kabaka. Katonda bwatyo aleeta obwakabaka kusolovinga nsonga za kulya nsonga ku nsi. Abantu nga bali ensonga z'abantu bababbaka amataka. Bwe babuzaabuza bo be babbi be bakuliyetinga ekintu ne beefuula bagenda okukisolovinga ate nga bongera basuula mu kinnya. Be batubbaka amataka. Ate bebaleete teeka mbuno litaasa amataka. Mbuno bataasa amataka gaffe. Ngabwe mwataasa eririwa. Mutubuulire, musoke mutubuulire. Nti eri egindi lyo twalitereeza kati twagala kutereeza lya wano. Embalala beetema. Embalala. Tumwine afuuse tumwine. Musajja wa liiso limu. Naye kyakola ebbendobendo lyonna kigezi regioni. Kubuliddwako omuntu alina enkoni. Enkoni, waliwo enkoni bagiyita omugushagusha. Eye nkoni bagitema mu bibira by'e Kongo bagiyita mugushagusha. Era tulowooza mbuno munyankola akwata nkoni mbuno yatemye omuti. Waliwo baguyita mugushagusha tegusensebuka. Ogukuba omuntu n'asensebuka ne batamuziikako ne yinga enkoni esigadde eringa mutayimbwa. Embalala wonna tewaliwo omuntu alina mugushagusha akwata omugushagusha abaka tweka tumwine ko n'akasensebule. Ettaka lifune emirembe embalala. Ruhinda gundi. Kahindo tefile ya babake tekabo nane basirika ne bakowa. Tebacha ina we baba. Tebacha ina we basobola kuwaba. Kakati mama zo kono neyo. Mkakati bazo terezeri ya Buganda. Bwemuba mwagala okutubbaka ettaka lya Buganda. Eche chiwandiko mchitwale Ssaabasajja Kabaka ya bakisoma. Ayogeraga mba simo wile woli oliwo mu bukyamu nze mpaddewo kaine mizimu. Nkera kupakinga. Ate Ssaabasajja Kabaka bwayogera nze mba nzira mochi. Era ngenda nkaba bukabe. Anti Kabaka yaligabye. Anti n'okunsembeza ye yansembeza. Si ye yatusembeza. Era agambye mulekerawo okulowooza mbuno fe okusembeza mmwe. Bwe bunafu bwaffe. Nedda. Abo ge manji gaffe temututaputa bubi. Kabaka bwagambye agambye mu temutumisipuli interpreting. Nedda. Okubasembeza nga tusirise. Si bwe bunafu bwaffe. Mmwe mukiraba bubi. Hey, mukiraba bubi. Ate inzo tambula ekiro mu nzikiza n'olaba ekintu ekyezinze n'omugamba laba ye ekyayi mu kkubo ogenda okisamba ng'osamba ttimba kakati awo tovaawo. Gw'olaba ng'ekyayi ekiri mu kkubo ekikola bwe kiti kati olugisamba tovaawo. Hey, anti yo teyogere ebeerawo ng'esirise ttimba tedduka. Tedduka. Gw'olaba ng'ekyayi ekiri mu kkubo kakati gituule kijja kkubuulira. Kabaka akyogedde. Obusirise bwaffe ate si bwe busiru. Ago ge maanyi. Kati mumwetereeze. Musoke musolovinga ensonga zewammwe. Tosobola. Kati gwe labayo. Nze senga mbeera n'enkaayana
ne mama Ebeneza naddukire wa bugingo mugoba ekyo nkibabuulidde nandekere ne kamutana nandetera pastor bugingo nga nange nkola nga bugingo bwe yakola anti ayagala bugingo yaba bituulamu nga nkola nga bugingo kati bwaba ayagala tukanye ayina kukola bwati genda oleete kyagulanyi oyo kyagulanyi olumulaba ate mba nyina kukola kimba nyina kukola nga kyagulanyi kati ebintu byakyuka abali ekyokulabirako bw'obalaba dduka ne kamutanda n'angamba nkuwabidde wa pastor bugingo nkolera ddala nga bugingo anti mujja gamba naye n'omusajja alabika ayagala gobona omukazi luli ku covid yamugamba mbu bw'ofa ngenda kuwasa si kyentegeeza si kyentegeeza oyo sisola oyo temumanyi gye tuvudde nkugambye ne ku makisi ze nnina kuliko ezize oyo muntu bw'atyo omugoba bw'agenda nayozaamu certificate yange ate yagirina nayo future yonna yagirina bw'ati mu ngaloze ebeni yamuyina certificate yazirina kati oyo sina bwe mugoba naye wensobola omugobera agezage nandeetere bugingo mbunampabidde wa bugingo anti bugingo kyakulabirako kye aha kasala nga yeegomba bugingo nti ekyokulabirako kye bugingo nga nkolera ddala ekyokulabirako kye kyakola kati bw'aba ayagala tukkaanye ayina okumakinga sure nti akola appointment ne Eddie Mutwe nubianiri bamuyamba alabe his excellence kati his excellence ampita ambuuze naye gwe tonda banze ne babi mugambe bambi ensonyiwa tugenze kukola gwe ne babi byemukola awo amaka gaterere kati ageza nga nandeetera bugingo ebintu byakyuka era nze bw'oba ng'ompaabira be londako gy'ompaabira togenda nga wa bugingo mbakasa n'ono musumba mutajja buzajjiriragirira ate bugingo yeyamusooka mu busumba nti aha kakati leka muwabire wa bugingo oswadde oswadde nze kabona wange ali magere Samwiri wange ali magere nyina ba spiritual leaders bange yes I respect them mbagala nnyo bansabira bakola byonna Samwiri yakola bwati Samwiri yawerereza wansi wa Eli nga Eli eddoboozi tasobola ddyawula Eli n'amwawulira ba Eli bange webalimba yina ab'omwoyo webali basajja basomesa Bible ne wakusomesa Bible ennaku bbiri ozimalako nga olinga katezi goti teweebase bali eyo mukyalo basomesa Bayibuli omusajja akusomesa Bayibuli n'obanga atagisomangako abo mbalina buli wengwa bwe nti ngwa mu mikono gya Eri naye nnina kabona omulala omukulu ali magera awo era bwebanga oyagala ensonga zange zitwala awantu nkutuke ngwe ku ttaka genda magere naye ogezanga n'ompaabire wa bugingo ojja kulaba oba ate yongenzeeyo ntya ekirungi nedda kyekaziweddeko nedda kyekaziweddeko kati eyo simanyi gye mpise kugenda ate nja bijjukira nga ndi waka nti nabadde ntegeeza kino bw'olaba notification okomawo kuba nnyina okuddamu njogera ekintu ekyo nkimaleyo kuba kati mbuze ekkubo limbuze katuddeyo wali obwakabaka nnono ya bwakatonda obwakabaka si buyiiye kyovula bakabaka tebamulonda kabaka tebamulonda era eriyo omuntu agamba nnawulirako ono eno famire ye wano okusoma yagamba nga kabaka temumukyusa nga kabaka temumukyusa era Museveni gwemukyusa eno famire yasoma nyo simanyi mulimu yasoma psychology simanyi mulimu yasoma political science kakati ate newe bombi newe baba bakukyusa tukyuse wakyenda mu isatu ngu wekinana mu mukaaga akyaliwo brain za monkey kwa gamba tukyuse we wekyenda mu isatu aruddeko nnyo ndio singa gundo wekinana mu mukaka nange ate banne mulekerawo okwewanyisa okusoma okusoma kirungi naye mulekerawo okwewanyisa okusoma kirala n'okutegeera kirala omusajja kyamagero yakozebwa ati ekikulu nange bannange nandu kuba ate yonzizeeyo ntera kyamagero yabuuzizza ekibuuzo kyangu yabuuzizza kasuku omusajja gw'oŋŋamba gwe simanyi akola mulimu ki mutegeere walayi talina mulimu alina diguli talina mulimu nagambye weebale mukama nze siina diguli ndi wa security asikari muzima era bw'ondaba dduka
Uganda na qualifying Uganda interview nenziita nenzija nensale bendo bendo nenninyenyonyirwa professional ndi professional pro afande katongole yantendeka ndi wa miaka 12 kati ndi machinery all away from Uganda to kata ndi wa security chamagiro yabuziza gungamba akola mulimu ki kasuku yagambe bwati tovao tugende mu bulango bwa bakama baffe kati okusoma sikantu busoma nga toyina kyokola kasuku yagambye tugende mu bulango wa maba wulirize ekyo mukireke tukibuke tugende mu bulango bwa bakama baffe akola mulimu ki tugende mu bulango bwa bakama baffe nze mulimu ogwanga atengu kweka mimi ikafande muzima gubwa bawo kintu kyo nekisana security call me esimu yange erange waliwo omuntu ambuza ne wile we bakasawa meka buluna kunkula bako afande teyebaka buli woje simu yange ebera yo omulongooti fete twebaka tuumula mu buwumuzi okola mu bukozi bwote tulinga katezi goti mweno musaga temugizanga ne muddamu ne mutwanira ko nokusoma bwosoma nga toyina mulimu owa security abera kusinga ne obo ina degree ya psychology psychology atakuwa mulimu psychology kyoyo bwosoma psychology gendo okuba akasale ate akasale bwokagattako security ate gwoba mulungi nnyo obeera supervisor osobola okubeera patroller anti mulimu emitendera patroller avuga kagaali ne yeyagala n'abayitayitamu awo n'ababogolera n'abasambasamba n'agenda ayinza okusalawo n'agamba nti gwe guno omwezi nkusazeeko 200 oyo patroller nga ayina psychology oyo abamuzibu asobola okukola naye ate psychology atayina mulimu owa security atayina degree nga nze mba nkukubye 3-0 ate half time kati bwe tukomawo second time ate tuba tusamba nnyo second half kati awo second half nkukuba nyaze 7-0 ovuddeko kyova olaba Africa teyakiika mu European Gundi Cup oyo Ministry of Education ye yakyogera yanenya nnyo Africa obutakiika mu Europe ne bannange tujogeddwa kati olwaleero balonze abagenda okukola ku masomo g'abasiraamu islamic religion biki walai tekuliiko musiraamu kuliko Rosetti kuliko Timothy kuliko bonna basiraamu bonna bakatuliki be bagenda okukola ku buisiraamu abaisiraamu musituke wabula rest in peace muzata kati senga Uganda eyuguuma singa Uganda ya uyugumye da na yono wa iso gundi ono wa wano odi Kampala anti manyara silamu mugenda kunvuma nkugambye mubaje wa iso echo gwechi wakane ne mubalokole mulimu aba iso kayanja wa iso luwere wa iso nkugambye mubaje wa iso gwobo chiwakana chiwakane eche kirevu chola bache yekweka mu bwati alingo musajjo mukakamu anti Allah bwagamba subhana Allah uyu wa iso bwomulaba dduka kyovola ba atunde ettaka ly'obuyisiraamu nasigalawo nga akanga badde nga alitunze mweno musaga kati abayisiraamu bagenda kujja mu kaboksi anti omanyi osinika nnyo va ku buyisiraamu kasitanze nkubuulidde ne mubalokole gye bali juzi Museveni yatugamba wano nze mundeke Spriano Bwemba nze muse obasinze muse Spriano twava wala twalana olutalo fenna Spriano tuvudde wala musirikale twali tetukimanyi ye yakyogere olowooza biri mu mweka uwona webiri nkugambye faza yafaawo simanyi lweza SFC ne yangu neja ye mundu neja ye bomu neja ye mizinga neja ye lukululana eri mu kisenge lukululana ya tia gas eri wansi w'ekitanda ne bagivuga shi abakungu bazine bagamba ate faza nga faza bagenda ne bejjusa ne mu bulokole gyebiri counseling sawa mukaga sawe muku sawa mukaga kakadde n'ogenda ne wejjuse wa iso pastor atengo musasu nene okumusasula pastor munange nati anti munange pastor anti munange pastor kumbuli wa iso omusasudde wejjusiza encha ne bakukuba jeke pastor asabira bambi tebankwata na gama muli nyala Yesu somola katonda aiza byona tebagenda kukwata na agenda reporting obali awunga bakukuba jeke nga bwino yenda bamulina
Nao gamba na ye mukama. Atenze yene nye wa pastor. Wejusa wa iso. Anti butabio gede temuja bimanya. Ifa babi manye katubivabu ulide. Anti Bible gamba wati. Bible gamba wati. Abantu bange babuze. Oruo kuburu okumanya. So kuburu okusabira. Haa, anti mwene mugenda kugundi ne baba kube ebigo. Ne mugenda kusatu ne baba kube ebigo. Ebyo vyo mwagala. Ebyo tebijja kusumulula. Bible egamba, babuze, olwo kubulu okumanya. Ate okumanya ojja kuwulira mu kigambo. Eitha ng'oli akyogera oba ng'okisomye. Abantu bange babuze lwa kubulu lwa kubula kumanya. Wabula gorowoza mbwino ebikukute byonna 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 bikukute lwa butakusabira n'olyoka ogenda ne bakuwa kalenda n'oteeka kalenda mu ddiro simanye eyo kalenda ya nabbi. Hey, oyo nabbi oyo muyoyo oyo nabbi omutegeera akola bwati mwenna ne mugwa n'oteekawo kalenda n'oteekawo egundi n'oteekawo ekidomola ky'amazzi n'oteekawo ekibajjo kya wotameroni n'oteekawo kando byonna biva wa nabbi oyina obutambaala. Bible egambye abantu bange babulwa babula lwa kubulwa kumanya. Sikusabira. Ne bwono twala kakadde na kukuba ekigo no situka na ku down agamba anti luli wayogera mbo sesola ku kuba kigo sibo wagamba no gambo ina manyi ye pastor nga nino mufumbi kulingo kwa ASP nenga mba bintu kaunga na kuyimirira bwenti sijja kugwa na akola bwati no gwa na akola bwati na kuziringura pastor lekera au pastor lekera ebyo byonna butalimu. Tubula lwa kubula kumanya tuulo some Bible gambe mukama jinyi nyonyolere otuloji ojisome waliwe byawandikibwe ebyangu ennyo nga biringe byangu nga gwe bobiraba nti mukama nagamba Mariamu nti ogenda kuba olubuto ozaala omwana gwe n'okirekaawo kugamba gwe era okirabiramu ebyo kuba nawe ina ne gwofunyisa olubuto juzi gwobiraba bwoto buuza mukama akubulire interpretation ekirimu. Kati ate lwendijja ne mbabuulira ku ekyo jja kugamba kyali tekikoma wano wokka ku mwoyo mutukuvu kufunyisa Mariamu lubuto olwaliro nkibuuliddeko eri ewaffe ku gundi ku kyaki nja kujja nja kyogerako okitegedde abantu bange babuze lwa kubula kumanya si kubula abakuba bigo kati wamaffe katubibabuulire mu bitegeere oba mazima ddala nga interreligious council wiringa siya iso eranga mubaje ye wana bulijjo nga byarabye president kati mubaje ye yateseza ne president nti abakristayo bategeke curriculum ya ba islam oba mubaje ya atunze obuyisilamu oba mubaje taina makuru ku interreligious council. Kayanja yatugamba ne Serwadde yakyogera nti era president bwaba alonda cabinet asooka kutuyita mukama akukuza n'akuteekawo n'akusimba nzaani kabaka nzaani Museveni gwabuuza ne mugambo oyo mujjeko ku listi uyutumuwa wagundi nalaba Kayanja nga w'obujuliza agamba abalokole kuluno ffe tuliko president yampi sinengira recommendation Jennifer Musisi kati ye nannyini Kampala agenda terera Kayanja Kampala yaterera nagamba tete tukomyawo I have recommended Doris Akoro. What happened I'm a Nigerian gundi. What happened to that gundi Doris Akoro yazimbe ekizimbe kya ani icha yuara enkuba netonya fayiru zonna nezitoba kiri do buumbi teri kizimbe kiri expense eche kizimbe kya revenue neno zani ani southern bypass entebe express ayiwe bye bisinga okubera ebyebeyi munsi yonna bisinga ne Khalifa gundi egundi wali e Dubai. Na yenga Kayanja yagamba nze bwonda baduka president tasola kuyisa linyanga tambuziza era ne Jennifer kati Kampala agenda kuterera mugenda kutambulanga mimu nga mulonda emiyembe kukubo mugenda kuberanga muli ekyemisana kya bwerere kuba abalokole ffe tuli mu kintu kale sebo kati njagala mumbulire mubaje akola ki ku interreligious council nga abakatuliki aba Kristiani beba bategekedde curriculum kababa settingire Jesus. Aha! Kababa settingire Jesus.
kolabe bwe mugwe ebigezo kaba settingire Jesus anti temusobola kweyogerako temusobola kwerwanako kaba settingire Jesus eri jogo aba inzi nalaba ko muislamu nga atemembwa enakaserao kulutalo lwe nakaserao omusejjo muislamu yatemembwa ya police ejambia nekwate ttaka bwe embwa ekitundu nekigweno ekitundu nekigweno ne bagambe ne mbwa jemutemye ono meja mulamba yasomera gundi rasha ijambia yakwata meja ne mkutula mu bibiri ne bagambe ne mbwa kufa wakiri CPS oyocha CPS yonane gwao umusajja yajitema naji kutula mu bibiri ngabalwanira nakasero bali balwanira awe ebintu ebye byali mu ani ono musajja gundi basheja ne bareba mwe muita basajja balaba bamwita bashija ni bareba ebibi nate mubimanyi information is a power na bagambye guru kati ulira jendi obwakabaka nnono ya bwakatonda gwe gwabadde omulamwa bino byo no batuyitirayo tutya obwakabaka nnono ya bwakatonda temugezanga ne muzanyira ku kabaka jabba kutula kabaka inzo kukutula no noberanga no safe place joino kuberamu oina kusiba muntana okoma okuyogera oddeyo muntana kasito mukubako olubuto gwe kasito mukubako ekifuba oberango oina kulabikako ku press conference budda bumaliza noddeyo ne bakubika noddeyo muntana uyo kabaka atenga yeta yogedde gwe jano yogera buli sawa gwe yogera simanyi covid nga kabaka taliwo lwala biko inakujjako masanyalaze basajja mwa mugendo okuswala katika ninde ndabe kesi za corona e Masaka kubanga abantu besize corona okuva jjo Masaka yenna kati asana kutweka mu karantini era tewali motoka inakudda mu kusala mbalala olulugudo lonna lujjudde corona ne bwotunula bwoti omulaba alengejja bwati katika ndabe kesi za corona e Masaka mwe basajja mwe katonda jabaswaza Katonda agenda suwaza chigavumenti chino, chisigalenga chona chiri ya nkugambye era kati kye mwina kukola, mwina kukola chi? Mwina kukala maso ne mubanga abalalu. Omulalu atambula nti nga libwerere, nga mwa museka, niye nga ya manya ya ambade. Ate ne waya newe zidda na manya nti, alika subi ya umutawuni. Waya zima nyoru mwa kugata na gamba haa ndibwerere, nga Yesu ulira dali dalu. Wama Museveni gwira dali dalu ulio. Gwira dale ndalu anti waswara swarada kati basajja mweka tulabe corona e Masaka kuba kati mpuga taina kudamu kulinya mu parliament anti lero banange NUP mukikoze eche kibuga kye Masaka anti NUP mpuga na mayanja ono mugalati abani bonna be babadde mu kintu NUP ye yategese kati katulaba ba NUP abagenda okufa covid Museveni mugenda kuswala mugenda kufira mu filimu za mwe mbabulira kubeka tiwenjogera Masaka yenna mulwadde yenna ba UPDF ababadde wawo naba iso ono simanyi baba twalira RDC ono bamwine yayambala uniform ne yeyita asimwe bamwine wesonyiwe linya lyange okuba kyagulanyi weyita asimwe emukono mbwasimwe weso nywe linya lyange gwe bamwine kati mbuno bamutwala mbuno akutule Masaka yatunulidde amanyi agali ye Masaka nagamba over mundetere SFC baji kutudde kati bonna balina covid bwe baba tebalina covid Museveni ajja kubulira bana Uganda lwaki obasiba senge e Masaka wabula ye emirambo gya covid nga kisanvu ate sikugambye ogendo tabana babandi kuba kati ogenda gamba bannayuganda bino ebintu bwe bati bwe babiraba ogenda osuula obutwe Masaka era obutwa tujja bwawula ku covid nga obwa senfuma twabutegeera senfuma mwatamutte kula mwatamutte ne mumutwalira n'omukazi pasta namutte bigenda bwenenye buli lwobeera omulamu oba okyalina chansi y'okwenenya bantu mwe mugende mwenenye lwere genda wenenye eno mu security batugamba bwe bati bwowulire sasi nga livuga nti bwa kitegeeza gw'oli mulamu kuba oliwulidde omufuta liwulira bwe batyo bwe batusomesa mu magye anti ebimunja biba nze njja basomesa bayibuli amagye poliisi byonna olwo raundi bwowulire sasi kitegeeza gw'oli mulamu
Chovora ba, bwe baba bazi kwa musirikale, bakuba masasi. Bwaga uri la situke. Bwagama lo yita wa situke. Bwata situka chitegeza yafa. Aba sirikale tebako ila kuposimote muripoti yeye. Aba sa wombo ye chiltufu afude. Neda. Esasi weli kubwa nova angatoli uri de chitegezo limufu. Eyo yenzikiriza ya maji. Era bwe baga kuba. Neba kuwaya akasera. Neba kuwaya akasera kukusituka. Nota situka angaba kuzika. Kika karombo rombo kama sasi. Au wiga sivuka. Ochitegede. Kakati. Katuli inde tulabe. Katuli inde tulabe. Katuli inde tulabe bagenda kufa COVID. Masaka. Atete mugizani muta abana babandi mbuno mwagala okulaga mbukabaka weyabadde wonna wabadde COVID wate kukuba wate kukufa wabasi aba SF singa kakaga bonna nga bwe babadde wonna babadde muleya twabategedde bonna bafe aba SF si bwe bafa tujja kumanya nti Masaka wabadde yo COVID mwemuloza muna taba na Masaka boka kitegeeza muba wide twagala mirambo mu SF ngira ya COVID wa mama ya simfuga prime minister wa Uganda number 1 anti gwe prime minister gwo sobolo somo luzungu gwo sobolo ku presenting gagundi gwo sobolo kuwa articles tuzitegera gwe saba minister gwe leader of gavani of gabi ani of government business Mpuga webali nyosebo webali ledalo HT wa Mpuga. Saba saja kabaka alaba bamuita maso moji. Ya mule ingira nga tuilo HT wa Mpuga, HT wa Mpuga. Tetumumanyi, HT wa Mpuga nga mpulila linya. HT wa Segona, HT wa Maiga. HT wa Urungabaliko omukungu Namboze. Ye nali mumanyi. Omukungu wa kabaka Beti Namboze. Ye nali mumanyi. Neba nabala nga mpulila bawa. Nga mpulila bawulile. Omumwemuli nabagwe dalu. HT wa Nachi wala Chiyinji. Yagenda ununa. Nge mpuna marungu sima nyijari. Wachitiwa nabosa. Neyewa kabaka araba. Maso moji wabakulonze. Elabu anonda anga muku venga lupu. Mudi langanga balonze ASP mumanyanga. Uyo maso moji. Buata nonda mpitako. Saba saja alonda. Aina wawo mnyarwanda ya mulonda yani. Na muteka ku cabinet. Ya Buganda. Uyo maso moji. Yalaba Mpuga nga chasoma. Kati laba Mpuga chakoze Buganda yonaji tade kubikukuju. Na masanyalaze bagajieko. Katusabi. Lero kusabi la kabaka yika. Steven Nkutumi de Mkwano. Steven yoyo mumurabe. Steven mumurabe. Bandai mumuwagire. Waliwo. Faziru tomuyitako ekyoto management toba yitako ticha rumbu ya teka kati oyoye mubagambe mwabankubira ne simu ekiro banayi rumbu ye bamukutte kakati atenko yino kukubira rumbu ye simu ezo kubanga rumbu ya jagamba ono mwana simu awili akira bikayagala bankwate kubabulirwe munkubira ne ngamato ba waliwe ekiguddewo ne mukubira halo ticha wamma bakutte ajagamba ono mwana akira bikantrakinga kwa nze bulirwe mukubira mubuza bakukute bakukute kati nkugambye omuntu akuzuku sasawa muenda mbuna rose bakute rumbuye rumbuye yesi jja kumubagamba kwa mumulaba mumulabe antira mumulaba kale okay rumbuye mumulabe temumuyitako ya jobba bulira engeri entambula ya bubadde to kuva mu ntana okujjo okwogera okudda yo kusimula ebbali atayingire baggalewo byonna jja biba bulira encha oba kumando oba lero era ateko okujja lero katusabe ayi mukama katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaliro mukama tata tukwebaziza omwezi gw'omusanvu twagukukwasa ogenze n'ogumaliriza n'essanyu mutabani wa Mutesa Luwangu na tumulabyeko mukama webale tumulabyeko ly'essanyu lino webale mukama Uganda yonebu utikidwe sanyo. Tuwela bidene loko dauni. Ate mukama bandango utukoze ichiento. Loko dauni enegwe kerela. Saba sija kawaka tumulavye. Ato mubanda na yejari. Webale nyo mukama. Webale mukama utulavize sanyo. Mukama utulaviza na maziga gunagi tuise mwa wawona. Era mukama tuongero kusaba. Saba sija kawaka muongera amanyi.
mwongera amanyi mukama yasabe ekyo okunywa ne bamuwa omususa tusaba mwongera amanyi mukama tusaba muzeewo ayi Katonda w'eggulu kubanga oyuggu wa mulonda nange mukama nali njagala okubeera nga nange nva mu lubu olu bannange mukama wagaana laba wagenda kunkasuka jindi nange nandyagadde okubeera nga ndi muwolu olubu naye wagaana walabanga n'amagezi gange tegasobola byonna byenjogera bya kisiru yayogera ekigambo eki gavumenti nejjako amasannyalaze hey nange mukama nandyagadde okubeera muwolu olubu naye wagaana noddira omusajja omugezi bwatyo omusajja omulungi amata obuta mugogofu muzibu n'ogamba gwe kabaka bayibuli egamba bweti Bible egamba nti Saulo yayimirira nga bagenda omufukako amafuta yayimirira bwati nga mugogofu nti nga bwayimirira ng'omuwanvu omulala addako amukoma mu kiwato ng'asingasinga kama mukoma eno mu mbiriizi biriizi nga yagogoka nga bw'olaba Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi walala mukama wabula olonda bakabaka buna bwe mwana Ssemakookiro omwana muto naye bw'atambula bwati era ne bamuteeka wali nezo ligawalagi era mukama weebale oyina engeri gy'owunda bakabaka mukama weebale Buganda wajiwa wajiwa olulyo lulinga lwa Dawudi Bible egamba nti Sulumani lwalayira okubeera kabaka wa Isirayiri n'ettaka lyayatika Masaka ettaka lizeemu enjatika olwamala omutikkira bwebati ne bagamba nti kabaka alagidde Dawudi agambye batikkire Sulomoni Bayibuli egamba omusinde gw'abantu gwavuga okuva e Masaka ekkata ne baguwulira ettaka ne lyajjamu enjatika obwakabaka nnono ya Katonda weebale mukama ku lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi tusaba oyongere okumutebusa enkwe z'ababi abasajja bafunvubidde naye mukama Bayibuli Dawudi yawandika zabuli nyingi nnyo ku balabe be naye alina zabuli gye yagamba watinagamba mukama balase nga tebannantuukako mukama gwe bakolereko eyebbali nga batudde banteeseza mu kyama batudde banteeseza mukama gy'oba obalasize eyo nagamba mukama leka bagire mu makubo limu obasaasaanyize mu makubo musanvu buli omu akwate lirye waliwo lwe bakuŋŋaanya n'abamu ku babo bajje bakulwanyise ogenda okulaba nga basaasaanye ng'abadde MPR zayininze nti nze nsigadde nze nkulira NRM wano ate kati ayagala kugenda mu yala n'ababe bennyini ne bamugoba oyo n'asaasaana n'ayitaawo tuba tuli awo ng'era bazeemu batabukatabuka nga nona Dawudi yagamba bagire mu kkubo limu obasaasaanyize mu makubo musanvu bonna basaasaana basimewo nsubuga tetumanyi gye bali bakiwanda tetumanyi gye bali Kibule yagamba simanyi Namasole Namasole bamulonda nga kansala Namasole bamutunda mu ndebe nga bijanjaalo ani Namasole oyo yayita awo tetumanyi gye ali weebale mukama kabaka nnono ya bwakatonda Dawudi yagamba bagire mu kkubo limu nayo basaasaanyize mu makubo musanvu ate amakubo gaabwe gajjuza obuseerezi adduka yagwa wano nawali atu mumusanga ku kagaali abadde mu konvoi mumusanga ku kagaali mukama amakubo gaabwe gajjula obuseerezi Dawudi yagamba amakubo gaabwe gajjuza obuseerezi mukama era mukama wakyaliwo abakyetuumyawo mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi basolovinga omukwomu era mukama essaala yaffe eri bweti twagamba tuteekwa okuwulira ebbaluwa ekubagiza ennyumba ya Yoseri ng'eriko omukono gwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi lwakuba taziika yali badde chifu mona kulumba olwo mu linnya lya Yesu ekyo kiteekwa okubeerawo tuteekwa okusomebwa ebbaluwa esayiningiddwako Ronald Muwenda Mutebi ng'akubagiza okufa tebannaba kukonfaminga mu butongole bagisome bagambe kitalo nnyo omubbi w'ettaka agenze tumusaaliddwa nnyo awummule mirembe mu bitooke oba mu mwanyi weebale mukama Ssaabasajja Kabaka ajja kuziika Museveni eyo mukama essaala siri erabira kugisaba ne bwe mba siri ku kamera nja kugisaba ateekwa okuziika Yoseri kuba Kabaka yasaba amazzi ne bamuwa omususa yasaba amazzi ne bamuwa omususa nga Dawudi katile kaakaddiwe
tumufunira yo nomuwala emberera. Yes, Dawudi bamufunira yo omuwala emberera namubugumya kuba omubiri gwali gunnyogoga ngasana wo muwala. Bible gamba yali muwala mutomberera nge mukama webale Ssaabasajja Kabaka byonna tujja bimukolera nga babikolera Dawudi. Tuli mu byawandiikibwa mwe tutambulira. Mukama Ssaabasajja Kabaka muwangaaze, famire ye giwangaaze. Solomoni wali awalinze Ddamula naye muwangaaze Mukama yonna gyali. Abasajja bano batemu Mukama wama ne Solomoni muwe ekisa. Solomoni wali naye era newankubadde Solomoni wali ate era ne Adonija gye bali. Naye wamma Mukama kuuma Ssaabasajja Kabaka. Adonija yo ojja musolovinga anytime, ojja musoting out. Webale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Obwakabaka nnono ya Bwakatonda. Wamma Mukama tukwebaza mazima ddala. Buganda wajiwa Kabaka, Buganda wajiwa Kabaka. Uyu Kabaka wa Buganda Abangereza bakya abasomako bakyanoonya Obwakabaka bwa Buganda. Tebanga ye Isirayiri kuba tebukubwa tebuwangulwa. Ne walowoleza nti obuwangudde waakiri amayinja gava mu ggulu ne gakukuba. Walowoleza mbuno basaasaanyiza ennumba zijja ne zikuluma nga ziyimiridde kata, ziyimiridde take, ziyimiridde okwetoloola ensi yonna tomanya gye zivudde. N'opaakinga emmundu nga tolina gw'okuba, n'ogikookinga nga tolina gw'olaba naye ng'amayinja gakukuba. Abasajja babuuza Buganda ye Isirayiri oba Isirayiri ye Buganda, nabo tebamanyi. Mukama kuuma Buganda nga bw'okuuma Isirayiri. Bayibuli egamba akuuma Isirayiri tabongoota ate era teyeebaka. Mukama bw'otyo bw'oba okuuma Buganda, tobongoota ate teweebaka. Buganda yafugibwako omwana wa myaka 40 n'afuga Buganda. Abazungu baalemwa Buganda, olwo nga kitaawe bamuwangangusa. Naye najja ne bamuwangangusa ne basiga ne bajja bonna paka ku recently wano Ssekabaka Muteesa n'adduka ne bagamba ono kadduse tukiyoddewo kyagaana. Ne bagamba tumuwe muddugavu munno obote agenda kituyolera ukyagaana. Nga bakiraba kiguddewo naye ng'okiyoolawo Muganda wa Mukama webale. Obwo obuzito bw'obo yongera obupakire mu Buganda enzito. Buli agikwataka agikongokeko. Eyo Buganda lwazi. Abasajja bayimba ennyimba Buganda lwazi. Mukama nono mwabye ekifuba ate onookyabya ebiri wakyabya dda. Buli eye kubaka yabike Buganda lwazi kubanga nnono ya Bwakabaka. Webale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Mukama n'abalwadde mbasabidde bonna. Tukwebaza Mukama atumazizaako lockdown. Abantu bagabirire Mukama bizinesi zaabwe zizze engulu. Waliwo omuntu alina by'atunda, leka wabeewo omuntu gwekibagula nga awulira ayagala ebyo byokka. Dimandi y'erinnya, dimandi y'ebintu byebeere nnyingi, ebe nnene nnyo nga supply alina ntono. Supply y'ebeemusalako byakola byebatwala, byaleeta byebatwala. Mukama muwe omukisa omusajja oyo n'oyo omukazi asobole okudda engulu kuba abadde mu lockdown. Waliwo ali awo ng'asigazaawo obutono, Mukama buzimbulukuse kuba twali tukirabyeko nga mini y'amafuta ejjuza epipa n'epipa ey'okubiri n'epipa ey'omusanvu n'ey'omunaana n'ey'ekkumi n'ebidomola n'ejjaaga ng'amafuta gonna gava mu cupa. Ekyo Mukama leka wabeewo Munnayuganda addamu okukirabako. Nga ku ssimu ya mobile money abadde asigazaako 10,000 akole transaction naye yeewuunye nga ssente zizzeemu zikuze zizzeeyo gye yali ku bukadde 3. Mukama okisobola, Mukama okisobola, mutetenkanyize Mukama kimukolere kuba osobola okikola. Ayinawo kaatandikira wakya, ayinawo akatono akaduuka akyakaggulawo konna kajjuddemu bibokisi byereere, mulimu awo amazzi ga lwenzooli, mulimu wano wansi ku gundi otujanjaalo tuli awo. Naye Mukama kola bw'oti, ddamu omuzimbira edduuka lye liddewo, muwe amagezi abeeko kyajjukira kyalina okukola edduuka liddewo. Baako omuntu gw'omuyungako Mukama, baako ow'ekyuma kya kasooli gw'omuyungako amuwa obuwunga. Alina ne sitowa y'ebijanjaalo, edduuka lidde engulu. Mukama sisinkana abantu abo naddala abo abaagala okukola n'amabanja. Waliwo alina ebbanja bagenda mutwalako ebintu bye Mukama, bagenda mutwalako poloti ye, alinda viza ebuze
naye nga sente ze yasinga izo ze yagira yalinda visa visa eganye ate nga sente manerenda ye yazimuwa poloti bagitwala mutemere kuba watali ko mukama muri nyara ya Yesu ebizibunga bingi mukama yamba bana babantu bawo mukisa badukirire batase basunyiwe umuntu stress zigenda mukuba ine kintu kyajukira umutima ne gumuvuka bwaba badalya nakomawo ajukire kintu umutima ne gumuvamu muri nyari ya Yesu mukama kisovinge achera bidiri dara muwe solution yetule wawo afune mirembe in the mighty name of Jesus amen mukama bawo mukisa aliyo gamba atayi mukama onakulorwa lero tulide kigambo kyo nenzikiza no mtima gwange njatude na kamwa kange ntindokose mukama ndokose po moyo wo mtukuvu anungamye sangule linya lyange mu kitabo kyo kufa oliwandike mu kitabo kyo bulamu mu linya lya Yesu amina katonda mwenje wechisa abampero mukisa abankumire atera abanjagalire enamba yange li plus 974 33 93 96 39 YouTube channel elia simu wile Bible and Politics banango mtu yenali ya yenzo kunyamba okutema video yeyo bambi inbox mi video ya tufukide video ababa deba zitema simanyi chabatu useko video ya ganye downloading anevayo na ye mukujitema au ya ganye ikulaga nti ojitemye muddakika 12 15 ejjako ddakika 2 ne ddakika 2 ne sekendi sana kati tusobola jigabira muddakika 2 no ebere sana ngeri muddakika 10 15 12 awo wetu so bobo sobola okukinyambako jangu ko mu kabox tutese naye abantu tebakyafuna message na dalabe Uganda abasinga ababadde baji downloadingira ku WhatsApp so ojja kuba onkoze bulungi bwobaayo mukama katonda omulungi ow'ekisaba nkumire era abanjagalire lunaku lwa kusatu kati tebakyagifuna bali betubadde tutemera so mukama abanjagalire mwena gye muli sigadde nze ESP asimuwire Ssaabasajja Kabaka awangaale nnyo magulu nyondo cyucu mutya mufumbi ya Uganda n'antawalirira batyabi seggwanga musota Lukoma nanta witwa. Agoge manyiko. Awangale nyo. Mutabani wa Mutesa. Amina. I sign out.